Hello, this is Tales from Uganda. I'm Mama Musa. Nze Tata Musa. Today we're going to be reading Sleep Well, Siba and Saba. Leo tugenda kuba tubasomera Sula Bulungi, Siba and Saba. This book is written by Nansubuga Nagadya Isdahl and illustrated by Sandra von Doorn. Thank you very much to Lantana Publishing who've given us the permission to be able to read this book to you in English and Luganda. Ready? Yep. Siba and Saba lost things. Siba and Saba baabuze ebintu. Not a day slipped by when the sisters hadn't lost something, somewhere. Tera olunaku lwayitangawo ng'abooluganda bano tebanakibabuzizaako awantu wonna. They lost 7 sweaters in 7 speeding buses. Wabula baabuza sweta 7 ku bbaasi 7 ezaali zidduka obuweewo. They lost 2 pairs of silver sandals on the sandy beaches at Sessi Islands. Baabuza ne sapatu zaabwe ez'emirundi 2 ku kazinga akamu akasese. They even lost their bedroom slippers at a sleepover with their sweet cousin Subi. Baabuza ne sapatu zaabwe ez'omu kisenge lwe baali bagenze okusula wa kizibwe waabwe Subi. The only thing that they didn't lose was each other. Ekintu kyokka kye bataabuza be bukka na bukka. Sula Bulungi, Siba and Saba, Papa would sing before sending the sisters to sleep. Sleep well, Siba and Saba. Tata yabayimbiranga nga tannaba kubeebasa mu kitanda. And in their sleep, between soft sheets and dreams of sweets, they would find all the things that they had lost. Bwe beebakanga mu masuuka amaweweevu baafunanga ebirooto ebirungi. Bwe baalooteranga ebintu byabwe byonna ebyali bibabuzengako. Siba dreamed of her best satin sash that she lost on safari with her ballet school class. Siba yaloota akakaaya ke akaali kamubuzeeko lwe baali bagenze n'essomero lye ery'amazina. She dropped the sash in the savannah grass as she sat silently watching an impala pass. Yasuula akakaaya wansi mu ssubi ery'e savana bwe yali atudde wansi ng'alaba akagabi kayitawo. Saba dreamed of her mama's shawl that she lost on a stroll through the sunlit Sippy Falls. Saba ye yaloota akalesu ka maama we ke yali abuzizza we yali agenze okutambulatambulako e Sippy Falls. The soft wool shawl fell out of her hand as she watched a sunbird take off and land. Akaleesu kamuva mu ngalo ne kagwa wansi bwe yali atunuulidde ekinyonyi nga kibuukira mu kasana. One night Papa sang, Sula Bulungi, Siba and Saba. Ekiro kimu Tata yayimba, Sleep well, Siba and Saba. And the sisters slept, and they slept, but for once they did not dream of lost things. Abooluganda ne beebaka era ne beebaka naye ku ekyolumu kwolwo tebaaloota ebintu byabwe byali bibabuliddwako. Siba dreamed of a silver shilling, Wabula Siba yaloota ekinusu ekya siliva settled in the side pocket of a silk purse. ekyali mu nsawo ey'oku mabbali. But she had never lost a silver shilling. Wabula yeetabuzangako kinusu ekya siliva. Saba dreamed of a stiffly starched school uniform, ready and waiting for a smart student. Saba ye yaloota yunifoomu yali nnungi nga ngolole era ng'erindiridde omuyizi kwegamba ali smart omuyonjo. But she had never lost a stiffly starched school uniform. Wabula yeetabuzangako yunifoomu y'essomero nga nnyonjo nga ngolole. When the sisters awoke from their sweet slumber, they shared with each other the stories of the things they had seen in their sleep. Abooluganda bwe baali bazuukuse beegeyaamu ebintu bye bali balabye mu kirooto kyabwe.
A silver shilling, said Siba. Ekinuuso kya silver, Siba ng'ayogera. A school uniform, said Saba. Uniform y'essomero, Saba naye n'ayogera. The following day, Siba sat on the lap of her auntie Mirembe. Olunaku olwaddirira, Siba yatuula ku bisambi bya sengaawe Mirembe. Who surprised her with a silver shilling that she slid from the side pocket of her silk purse. N'amwewuunyisa n'ekinuuso kyali kya silver kye yaggya mu nsawo ye ey'oku mabbali. For your future, said Auntie Mirembe. Olw'ebiseera bye eby'omu maaso, ansenga Mirembe bw'ati bwe yayogera. Later that evening, Papa came home with a new, stiffly starched school uniform for Saba, who was starting school soon. Edda ennyo olw'eggulo, taata naye yakomawo ne yunifoomu ya Saba eyali ennyonjo nga ngolole. N'amugamba nti, katugenda atandika okusoma. For your future, said Papa. Ku lw'ebiseera bye eby'omu maaso, taata bwe yagamba. The sisters looked at each other and smiled. Abooluganda beetunuulira ne bamwenya. And from that day on, Siba and Saba never again dreamt of the things that they had lost. Kuva ku olwo, Siba ne Saba tebaalootaga ku bintu bye baali babuzizza. They only dreamed about the special things that they would someday see. Baalootanga ku bintu eby'enjawulo bye balibanga baliraba mu maaso. The end. Y'enkomerero. Thank you very much for listening to our retelling of Sleep Well, Siba and Saba. We hope that you enjoyed the book. If you would like to purchase your own, please head over to Lantana Publishing website or check out the bookstores near you. If you would like to see more content like this, please like, subscribe, follow, share, and sign up to our newsletter to stay in touch with everything that we're up to. Mwebale nnyo okubeera abalabi abalungi. Abanaabagadde obugero bwaffe obusingawo wano, mugende ku website zaffe oba social media platforms zaffe tulinayo obugero bulungi. N'abaagala obutabo buno mugende ku online gye buli. Mwebale kubeera balabi n'abawuliriza balungi.